Ku lunaku olwokubiri otunula mu bbanga olaba ng'akantu akeebongerevu kagira ne kalabikira mu musana ng'akamyansiriza, kaba ng'akasembera ne kaddayo, kasoomooza. Bwe weetegereza obulungi, ensi eyitibwa Thea kumpi yenkana Mars nga nayo yaakeetonda, naye obutafaanaganako Mars, ensi eno ekwatiddwa mu maanyi g'ensi yaffe. Ensi yaffe egezaako okugiwalula naye nnene ate teteredde. Nsi ndala nga zi Venus oba endala ennene naye sso si eno eyaffe ze ziyinza okugiwalula. Etandika okuzunga ng'era enaaleeta ebizibu. Ekisinga okutiisa yeeyongera kusembera. Ssaawa emu ku makya n'eddakiika bbiri enzikiza ekwatira ddala. Olaba Thea ng'ejjudde mu bbanga esemberedde ddala okwekkata ku nsi yaffe. Olw'okuba Thea ntono tesobola kusimattuka era luno olutalo teeruwangule wabula egenda okuleeta entiisa ey'amaanyi mu kutomeragana kuno. Ensi bbiri zitomeraganye. Thea yonna efuumuuka. Embalama z'ensi ezibadde zaakatondebwa zonna zimansuka mu bbanga mu busungu obw'ekitalo mu maanyi amangi. Kuno okutomeragana kusobola okulabwa mu buwanvu bwa bikumi na bikumi eby'emyaka gy'ebimyanso. Amaanyi ga Thea gamenye nnyo ensi oyinza n'obutagitegeera naye weeri mu nfo. Ensi eyali awamu kati laba ebipapajjo byayo mu bwengula. Kyokka ebimu bidda ne bibonereza ensi ate buto. Ebirala byekuŋŋaanya mu mukululo, byekwata ekitole ekinene. Ng'amatumbi gasembera olaba okuboneka kw'omwezi okusookedde ddala. Ky'olaba tokirabangako. Omwezi guno gukubisaamu guno gw'omanyi emirundi asatu obunene. Anti n'okumpi guli kumpi nnyo. Ensi ezadde era muwala waayo mpolampola yeekuluumulira okwetooloola maama we.